Ekitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku by'embalirira ekya Uganda National Bureau of Statistics kiraze ng'enkulaakulana bw'esereba buli lukya mu ggwanga, ng'abantu bangi baavuwala bw'ogeraageranya n'omwaka oguwedde. Abantu abasinga okuba abaavu bakyala abalabirira amaka ate nga tebaasoma. Abasinga amaka agakulibwa abakyala ge gabadde nga abasinga kubo nga amaka gakulibwa abakyala tebasobodde kuganyulwa mu mbeera nteekateeka zonna zibaddewo kujja bantu mu bwavu. Naye nga ate era kiraga nti abasinga okuba mu mbeera eyo be bantu abataasomako. Okunoonyereza kuno okukolebwa buli mwaka gwa byansimbi mu bintu eby'enjawulo, naddala ebyo ebikwata ku muntu wa bulijjo, kwongedde ne kulaga nti abantu tebakyettanira malwaliro ga gavumenti era nga tegabeeramu na ddagala. Abasawo beesuulirayo gwa nnaggamba, ekintu kye bagamba nti kyongedde omuwendo gw'abantu abakwatibwa endwadde ezitawona. Ddagala teririiyo, kitegeeza nti n'abantu ne baba bagenze ne batafuna ddagala, kyaffectinga government program, kubanga bw'ogenda gwe bw'olwala n'otagenda mu ddwaliro nga tewali ddagala, oddayo? Tojja kuddayo. Tulina okukolera awamu okulaba nti abatabeera ku mirimu ku kiseera kye balina okubaawo bakendeera, okusobola okulaba nti tuyamba abaana baffe n'okuyamba abo abagenda mu malwaliro okufuna obujjanjabi, nti bafuna obujjanjabi era babufuna mu bantu abasawo abatengeke abali mu bitundu, abali mu malwaliro gano. Ku nsonga y'amasomero, okunoonyereza okukoleddwa ekitongole kya UBOS kulaga nti abasomesa, naddala mu masomero ga gavumenti, bongedde okwebulankanya mu bibiina, nga n'okusomesa abaana tebakyefiirayo. Okunoonyereza okwaffe, tugenda tutuuka ku malwaliro ne tugenda ne ku masomero nga tubuuza ababakulira, tubuulira abakozi abaliwo n'abalina okuba ku mirimu. Kati bwe tugenda nga tebaliiyo, kiraga nti taliyo. Kati bwaba musomesa, omukulu w'essomero natugamba nti ono alina kuba mu kibiina bwe kiti nabano, tugenda mu kibiina ekyo nga tali mu ssaawa eyo, then aba akoze eki? Tumutwala nti tali mu kibiina, newaba nga ali kuki, ng'ali ku ssomero akola birala, kubanga tuba tugambiddwa omukulu w'essomero nti ono alina kuba muki mu kibiina. Okusinziira ku kunoonyereza kw'omwaka guno, mu bitongole ebyenjawulo emirimu gisebengeredde nnyo okutwaliza awamu, nga mu byobulamu, ebyenjigiriza n'enkulaakulana, okusingako omwaka oguwedde. Ku lwa Kingdom TV, Nasaka Joweria, amalindirire. This is Kingdom TV.